tufumite mbozi nse kulinze wakubili mkintu Allah chia kugama nti echitibwe chamanyu echikuvako wa meti abantu bakusabire jeno kale kayura ya branding ne police ne bojira bo chauli ya kayura ucho na taina cha jikoze zero e chauli kikange yani ya mesa kihura na ile asinzi de solo na gamba anti tacha alina mukwano no abantu chichi anti bo ba mu power katika yura tiyatengera abantu ba mwagala wa kuba IGP nga ye eh oba IGP IGP na roza ba mwagala Uchitenge? Yes, sebo ta. Bulisini ofisa, Newa ba msiba. Kayura jeno. Kewali wo jeno ayigala mu bailing out. Actually, na genda ya mwai milire. Yali major jeno. Si jeno. Yes. Atenga mubiyama jiranka. Oh yeah. Kewali. Kati chino chukutengeza. Embera jola mu kale kayura. Embera jolo oza mu. Speaker Kadaga. Mubateke mchi, musala. Kwa wata manyeji inga transition period yeyo. Ofaya mangu. Chovola wanjagala nye chi bad black. Hey, bad black ya limu sent. Oh ya. Yeah. Nezigwa wane wabu yes, siva. Yeah, I know. Na ina akuma wana transiting into somebody. That's exactly, but actually. Yeah. I also say it once. Hey, ati chukale ma medicine tongo. Ya gano kukiriza. Katike kugane nti omuntu abadde mu sente nyingi omuntu abadde n'ebitiibwa ebiki ebiyitirivu omuntu abadde n'obuyinza obungi bwe bumuvaako musabire ki esaala ne bw'oba obadde omwagala n'otu musabire kubanga bwe bamutuma akataago ko nti bamwongere sente akaleeta amalibali ya sente kati bagamba Kadaga nti okuzza mbwa sipiika leeta omuntu gwa isima agutwala kwa ebitiibwa bya sipiika abikola ki abimanyi naye nze isima abimanyi nyinza noga abireke